NRM njivuddemu government ya President Museveni bye bye kemba demu kamala sigase konyo chinene chiliyawo sibade wa mugaso nyo chiliyawo na ye tokirizibwa mira ba chichi wabati sina chemba twali deto munyache munzigeko ngenze nswadde nswaluse nswadde nenswaluka kwa swala shibaga kati abantu bansikete banga bidwa byo tugamba mataragali wa mulabe omujega mulabe bakukozesa kondomu wao ndono biulira nani mane ngamba mpaka lo chimpi chidi deko ne mane banange twali na wengumira nti ndi yala teriya mpaya daka sente binakola nti no tade musente bijja kundi kya sente byange tibanyamba ko sente zange nezibera omone zibera nga ziliya kugamba Nakibaga abantu bakula bakati nga gwali mu sente zaabwe. Ezabani nga nange ndi muzino onyanzi wa mata siziraba. Gye walaga bategeeza sente. Bye ndi mu bagamba baganda bange ndi gye nalaga sage na kumpa sente. Gye nalaga nagenda kusakira bantu nange okwesakira. Mbikoze bikyaganye. Ah! Bwabayo wa government yagamba ndi nobampa sente bweziti. Ku kintu bwekiti. Anumirize. Kati gye wava. Ne woli njawulo ki mazima je nabasinza bako mpyalinga ne je no je mbadde actually tudamu kumusiba ku NRM navuddeyo NRM najivuddemu president Museveni sida mu mulonda njeganye misana nibana leto mwana we sija ku mulonda lwansonga basubiza ne batatuukiriza bansubiza bya byanswa kati mwe nali mutoliyo munupu toliyo kati oliwa munupu Namazo kuandika ebbaluwa yetondera fada mulinza ave Canada mazima njitwaleyo bukolokolo jova toyombye nze lisayo mbakuna bali bwacha buchiba kano kulanga omuyayi ngenzi kati nkomawo atenzi kirizibwa kiryoke mu politics abana nga bakambwe bakambwe baina kambwe ate baina kolachi nabirimu emitima gy'abantu mwamenya abantu emitima bro naffe jeffe jimenyese ate biri byaggwa I don't know politics. Nafumira Museveni. Nafumira Museveni emyaka 11, 12. Tunakulumulwe na mulaba na nsonywa na nyaniriza. Kati atemwe besivumye na kuvuma. Nze balonda liko ngavuma abanupu. Bale liko ngazivola fada. Bade nkola byange. Kale. Ye wali wo ko busungu wali wali. Yes, ne okola musamu kwali wo kubanga byali byaddala. Sichega na byali byaddala nani nagenda byaddala. Ate katera nkomye wo byaddala. Ye politics. Banambozi tobala ba munupu. Aji baga bino. Maka kuti bali ba DP. Bali kwa kotobala ba mu FDC. Tebali ba DP. Ati obuzibu buli muku va mu banono bavaamu kati obadda mwa. Nedda. Kulabanga omubi. Politics si sina muntu gwemba de munyama ye bwenti. Nti wanva mtu onzira mu. Nzi ali idea yange ku mulundi guli nti mpagidono ku mulundi guno mpagirono. Kati mugenda kungana okuwagira kyagulanyi. Oba yagenda kungana okumuwagira. Tayagala balonsa agala bawagizi nze sebo ndi living example guma kyekitegeeza nga wagenda kewa Museveni nobira bantu nobyokya nodda kati gwe bakozesanga example okumanyisa abalala nti ba edi mutwe mutawananga basajja balimba nze sebo ndi asset ndi item era fada yangambi nzi buli kitu mazima lubongoya peaceful nga bababi yanga era babi yanga kwengenda okuyita wano mukwase baluwa ya kyagulanyi yetonda kyagulanyi bwansonyiwa netondera abantu people power bwansonyiwa bino nze nabitandika mazima ya bobi wine okwesima kuwa president nsiyo nechi maine bobi yakyogera juzi kati nzira kumaliriza byenako lachi byenayo noona wotali kusaidi ya bobi wine oloza kikyogenda okwongera ko mukudnako kwanza kwanza ngenda kwongera akalulu kankalamba nimusajja mulonzi kulu nya akalulu ekyokulala teri akola bye teri akolanga kye nali nkola akinsinga ku tiimu awo ku tiimu nawe bakimanyi ekintu nga kitambula babeera aluwa ekintu nekituuka e Kampala mu budde nze nabibayigiza nze nabawete engalo mu ebyo ne gajeti zange zinalekalo zibakyakozesa ate kati waliwo empya bino mubitandise kati ffe twakubisanga simu n'olumu omuntu omujjako interview gye ku YouTube nga ya simu naye nga by then nze nyina iPhone 4 omanyi kyali kitegeeza nga nyina iPhone 4 by then kitegeeza kiri ekyeri wakifunamu nnyo obulamu bwe butyo buli obeera ofuna n'oyongerako sente muganyi zijja bwe zigenda ekisinga okuba kikulu bulamu nkugambe ngenda kwongerako akalulu kange ewa fada bonna bwe baamusinga ku luli oba obwabulako akange kati kwekali
Ate nze sirika lulukamu. Na uba chimanyi. Nze sebo ndi big fish. Sirika lulukamu. Omukule mbezi watuko kumvu bidabuati. Atenga wanzi jela nalimu position nga ansajia. Nga nze nabita andika. Emibyo nabona nze nabita andika. Nze na... Kitegeze njogera ya Bobby Wine alika amafuta gegano gebogira ku gegano alika amafuta bro alika amafuta teri kukwakana choma manyago 2021 tacha happeninga katonda amanye nsonga lwachi ebyaliwo byona byonna abagenda abajja abachikola chi katwa kulozinze chapter twaji gadde kati mpya tutunula wali chogama ne fada ba mugame nti batugama tukukwase wakola wochi no tushiwade kati second chance abakoye nabazitowereddwa bajenga bwe bali ku front ate sinzenze kanze kababucha mante wabulira basi labalange nabaga bachagulanyi watu gambira nti no mujje tukole we tuli bafulufiga je bali abo nasi basanyu fu nsima ya fasi musanyu fetu watu genda aba ne isima Bani bona na ba DJ Mike bali ba bajo bagenda da ba BJ ai bali bona kati njagala nkudire mu NUP bankwasa department gibaita rehabilitation egene okurehabilitating abo nabona ba ex soldier ba foreign soldier ba deserter ba new converts bona bonanga nzemba inao soko abantu bakakasaba tanti byogera bitufu manyi olusi mukangamu nti nga muina che mubale eno je muri Atena linka nze munti mvunde mwenye ni NRM. Na linka nze munti yenakuda mkulonda President Museveni. No. Tuka ngamu bintu bila. Bila bila nyonga tuyo mbila bintu bila febila la nyo chino gaba mazima. Wanuliku mazima. Ngamu nagenda. He. Naliku TV ni ngamba ni NRM njivunde. Ah. Mbuni pipa pa wanjivunde mu. Ngamba yaka kasakoro. Katuwa chatebe ngamba anti nino. NRM mvunde yo. Nzita jenda vata wa chubote baka kasi. Nga nze munti yomu nze nchogedi. Nga wakarangiri ya wano singa wagamba Owa yomano no wa proposal ze ne idea nungi Zirete kumeza ukolotia Nga nea gambechu NRM NRM wa President Museveni President Eno project yojidawa Yake kamuku bukwa kuliza wengena no kuwa NUP Sama nzira mu NUP no bukwa kulizo Kupani nolu gezi Nzira yomu kweto nana hati nina no bukwa kulizo Ngena sobola Ngena sobola lwansonga Ngena bagamba Muzikiri ze nkomeo Mutuwa ngatu kutobu inza Project yangeno munyambe muji implementing nganga. Yani bakasaba ngama project yo mavito wapa. Andi ashibaga chiwera bidde kiri kimu. Ne banga mandi project yali nunyo yali ya ghetto ya so ulachi wajitwala ne likoma koma mwana afi. Nganzira. Andi ashibaga wera bidde kintu kimu. Nti nupu olwali we bamalo okutuuka mu buyinza. Baina bakulembeze ku mitendere jo. Bo bayinza okukola te gwe kyo yagalo kula bisanu kibatakoze. Chikungu banachikola chari idea yo banachikola chemfa yena inachikola elinya yange ashibaka katone wete ni attached anywhere nenga chikole dua bro I will be happy yonana je nabera naika tinga tabana chikola nebwemfa sola cresting in peace si sola cresting in peace elane munupu ngenda kudamba game munyambe mutase chiswalo butu kwatango buyinza the ghetto initiative muji implementing nga ndiwe mba siri wonga nafa at least chonchi walekele nga chidamu wabana kilizo kuchiku ntibadja kuchiku wabana ngama ntibadja kuchiku wala kunga wabali wakiza mkusoka I love you guys nga njimi jia nabo nga tulu waniswa echintu nga tuchigusa president Museveni ni weyeku mamutima na ngama ntu hey muzukulu jangu kumulundi guno sila na kukiza biya kunga manda te minister mba te gundi kukatambi kutivi nge nsio na nemu laba achi implementing nga sunga chaba ntu Chaba antu si change atale abantu mugeta matala watele ya mazi ne project utike bede implemented ne ashibaga nza ashibaga kato newe ndibera nafa newe ndibera ndi mubi ya kufuzi bia opposition echo ne chikolebwa nja kuba contented inti government ya savinga ashibaga roza techikwe tagiso kusala wo mulundi gumu kubanga mnaye nakuzino okuyimirira amaguru abiri nacho kizibu si mirira amaguru abiri nsazeewo ano project yena kulete oyimirira amaguru etia It is better kusala wonti ndiye no obe no kumulama gona guliko kumulama gona gona guendiko guno guendiko guno saji zombi zisobola ogukolako nchikugambye ntemu eno buyinza bunji nyo nobusobozi endala kichali kukalichuleta waliwe subi Singa chidi chidi ba wechi ti, matu chikola wetu ti No, it is better kalewo Ido gena na ino uyi nzakati Oba
nasalawo nengena.